ng'atuuka ku kifo kino omusumba Jjumba atambuza bigere nga yaniriziddwa bwana mukulu Reverend Father Henry Kiganda yegattiddwako minisita w'ebyokwerinda n'ensonga z'abaazirwanako Vincent Bamulanga Kisempija abadde omugenyi omukulu. Ng'ayigiriza omusumba Jjumba essira alitadde ku bukulu obw'okukkiriza n'okulungamya abakristu n'ab'enzikiriza endala okunywerera ku Katonda. Jjumba abalambise ku bukulu bw'ekisiibo nti bwe kinaggwako basigale mu nneeyisa ennongoofu. Tukole pulakitisi ey'amaanyi mu bintu bisatu: okwegayirira, okusiiba, okwerumya, ate n'okukola ebikola eby'ekisa nga tusobola kulya ffe ne tudduukirira abali mu bwetaavu. Almsgiving. Mmisa oluwedde bwana mukulu Reverend Father Henry Kiganda ataddewo ekibbo nga wano abasuubuzi n'abakulembeze bamusondeddeko essente ez'okwongera okuzimba ekifo kino. Ate ssentebe wa disitulikiti Ahmed Mukiibi asabye minisita Sempija obutabeesamba mu mirimu egy'okutwala disitulikiti eno mu maaso kubanga bakyamwetaagira ddala. Bwebanga Uganda yeetaaga Honorable Vincent Bamulanga Kisempija nga minisita wa defense, naffe Kalungu taata tukwetaaga ojje tutambuza amakubo. Mu kwanukula minisita Sempija akutta akabbo ne ssentebe Mukiibi ne bakuŋŋaanya ssente ez'okuzimba ekifo era n'amusiima. Minisita Sempija agumizza bannakalungu nti eky'obutalondebwa tekijja kumulobera kubaweereza. Sikikolera bukolezi bwakuba nti ndi mu kifo kyonna naye ate gyenzaalibwa n'abalala bonna tugamba era osanga banonga nabo basika batwala ewaabwe. Babafumbo bakubiriziddwa okwewala ebitali bituukirivu mu bufumbo bwabwe kibasobozesa okuwangaala. Byogeddwa Father James Matovu akulira ekigo kya Our Lady of Assumption emwereerwe bw'abadde agatta eyali munnamawulire w'essaza erya Bulemeezi Edward Kasirye ne munne Olivia Namiri mu bufumbo obutukuvu. Father Matovu asinzidde wano n'asaba abafumbo okwewa ekitiibwa ate beewala ebyo ebitali bya butuukirivu mu maka gaabwe. Buli omu asobole okunywerera ku munne ennaku zonna ng'agumira byonna obufumbo bye bumwagaza. Ye Kasirye asabye abatali bafumbo okubwettanira kubanga buweesa ekitiibwa. Bwe bajja okuteekateeka amaka agalimu eddiini n'empisa. Oluvannyuma abakasirye basembeza abagenyi baabwe mu bimuli eby'ekereziya. Eno abakozi ba Vision Group nga bakulembeddwa mu Ronald Sebutiko baliko entanda gye basibiridde abafumbo. Mwami Kasirye mumanyi ng'omusajja omukozi era njagala kusaba nti genda mu maaso n'okuba omukozi. Omukyala yenna omwami amwagalako ngalo taziba nga ziseerera. Tezijja kuseerera nga njereere, zirina kuseerera nga zirimu ki, nga zirimu akantu. Mukyala waffe omwami yenna omukyala amwagalako matu. Bw'abanga omukyala tawulira biyinza obutabeera kyangu. Ye Ssaabawaali w'Egombe Dr. Eric Serugo asinzidde wano n'ategeeza nga bwe bagenda okugulira Kasirye kamera aweereze bulungi. Tujja kusaba mwami Sebutiko ajja tunoonyeza kamera ekola omulimu obulungi atubulye ssente zaayo tugenda kugigula tugikwase mwami Kasirye. Sennabuli abaagala alina ne Robert Musanje bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.